Katikiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga, encha ya leero asisinkanye Abaami ba Kabaka, n'abakuutira okwenywereza ku nkola ey'omulembe omuggya, ng'eno mwe muli obuyiiya, obwerufu n'obwagazi, ng'agamba y'eno engeri yokka gye bagenda okutuusa amasaza ge bakulembera ku ntikko. Naye omuntu ya Kabaka, nkukutana n'akakafu, nkukutana n'akakafu wansi, ekyo kitegeeza nti Kabaka tabalabye awo, ekyo kyandawulo, era si kye ŋŋamba. Naye ŋŋamba entambuza y'ebiri. Mujikabana ne banno mu bwerufu ebintu bya Kabaka bikuume mu bwerufu tokukutana bintu by'abandi eby'obugagga bwa Kabaka bikuume mu bwerufu enteekateeka zoyagala zitambule musaza zanjule mu lukiiko lwo bakuwoka kyokoti nti tonde ekikiro kyendoozi ekikyotuyamba mukubaganya ebirowoozo mujja kutuwa ku mutegeraga obwerufu n'ennyingo ey'okulaba ebwagazi bagambye nti enkola y'omulembe omuggya erimu ennyingo nnya obuyiiya obunyiikivu obwerufu n'okukola n'okwagala okukola n'okwagala kye ŋŋamba omanyi omulimu ogw'okukola ng'ogwagala ne bw'oba okooyera ekyokuzuukukiraku Kiro bino abyogeredde ng'abasisinkanye mu lutuula lwe babaddemu emmengo lwe bamwanjulidde n'Abaami abajja ab'amasaza ag'ebweru nga gano kuliko ery'e Kasese n'ery'e Busoga. Tumenyumiriza Mukama Katikiro okwanjulira Abaami abali wano abakole Kabaka be yalonda. Kabaka ow'ekitiibwa haali ahandi ng'omutangaazi. Kabaka w'asooka mwami bakulu mukazi. Nyoka owokubiri ng'omukyala Dokita Fiona Kalinda. Katikkiro anyumiriza Abaami bye yafuna mu lukuluwendo olutongole lwe yaliko mu ggwanga lya Amerika ng'ebimu ku byo mwe muli okusaka enzizi ze basuubira okuwa amasaza amaggya ssaako n'okusomesa abantu ba Kabaka okusobola okwekolamu omulimu basobole okusiga ensimbi eyo gye bali balyoke balowooze ku ky'okuzisiga kuno. Baomanyisa ebituukiddwako wameka n'enteekateeka ezigenda mu maaso wamu n'okubasalaasira obuvunaanyizibwa bwe balina mu lugendo lw'okuzza Buganda ku nti nabagamba n'okubagamba be njagala okumanya akadde ka ddoola bakasige mu Amerika akadde ka ddoola bakukuyuguyondolaukuyuguyu okadde osau n'emutwalansanvu Katikkiro ayozaayozezza Abaami ba Kabaka basobodde okuyooyoota amasaza gaabwe n'abakuutya n'okulongoosa enzija zaazo. Mutakuwa semutekotekuwaala mugongo ate baamutuma tekinakukwasa tewali yakuwa okukowa kukuyina okubeerawo owulira ng'okuwe naye n'ozukenkeera kubanga Kabaka byatuma tetunabikwasa. Wandeme Peter ne Tone Mayanja.